problema direto lá gente beijo quando com das com já eu lamo sense guaga manda só com quando com samba samba ngaba na bala bam ala que tinha uma mãe sobre a pria o futuro lá na mãe na bala bam bem que o sua lá nem a um cobi que eu falei para ser um anjo Kale edobozi lyeryo omusajja ngalaja nagamba nti omukazi amuwutula agakonde takyamutegeera nenga n'okusinzidanga bwannyonnyodde omukazi ono alabika azannyamu omupiira gw'ensimbi oba akola obwamalaaya mu bufunze. So Nalongo, omukazi omusajja omukulu ng'oyo avaayo atya mu kamera natandika okulaja nambu omukazi amukoye amuwutula agakonde. Mayanja bino ebigambo ngenda biddamu ndowooza omulundi ogusemba. Mm. Mayanja abasajja abo balina emikisa egyagalibwa abakazi abaddala ne batabawa budde abo abaagadde. Wabula ne banoonya ebiki? Ebizibu. Mayanja buli musajja yenna ali obulungi ye yafuna omukazi nga mwenna temwina kye mulina. Nga Mayanja oyiya bulamu nange njiya buki? Bulamu. N'onfuna ne tuyingira akaziko kaffe nga mmanyi bbanga eriwa ataleeta ssente tetuna kyakulya. Oyo omukazi aba ayagala ggwe Mayanja. Okitegedde? Aba ayagala ggwe Mayanja omuntu. Kubanga tolina kipusi z'oleese, tolina kasente k'omuwa. Gwe oba ofunye chance okwagalibwa omukazi ebyaki? Ebyaddala. Ebyaddala. Era abakazi abo bagumiikiriza ababaagala mu maaso ne mufunayo ate emisaso wangule egigenda okulya ssente z'okoze n'ono abadde akwagala. Kuba omuntu lw'abeera obulungi kyangu okufuna amwagala. Kuba n'embeera gy'ali egwika nayo mu laavu. Yes. Omusajja yawunya obulungi, omusajja yavuga akamotoka akalungi, omusajja yagula chipusi mu budde, yayambala obulungi, yalabika obulungi. Omusajja kwegamba nga levo kw'otuuse Mayanja olabiriddwa bulungi omuntu akwagadde ebbanga ddene without reason gy'ogamba nti namuwa kino. Nti ate nedda yanjagalako kino onoonya ensonga n'ekubula lwaki yakwagala ng'olina kukkiriza nti ayagala nzaani. Gwe ng'omuntu. Kati kyova abakyala abafumbo twafunye obwennyamivu mu mitima nti abasajja baffe batandise nnyo okufa endwadde ezitategeerekeka. Yaseedde mu kiyigo n'agwa. Oyo agwa afiirawo bagenda mutuusa mu ddwaliro
ngafudde era nze nali nebuuza mu ebyokugwa mu kiyigo basajja bokabo obulya bye bagwa mu kiyigo nali nebuuza muko nga ndoozi nga nti n'obaana abakazi oba balina eddogo ng'omusawo ajja amuwa eddogo amugira omusajja mbudde nga nti eddagala lyenkuwa lirijja musula mu kiyigo majja okufiira kuba teri mukazi yali agudde mu kiyigo n'afa ne Katharine nkusasala twabiwulirako awo mbu yagudde mu kiyigo awo naye naye tinaatirira n'abeera bulungi naye teri musajja n'omugwa mu kiyigo n'ogamba mbu yalamye otegedde niye oluusi nga nekisebbaawo yazi yakiridde walala kubanga alina byakozeeyo oli gwe yabikolera abyagala ontegedde bulungi abo abawala be mwagala babeera n'obulamu bwe baagala okulivinga nga gogenza okujja okumwagala ng'omuyambako kumutuukiriza bulamu bwe buli bwayagala kukola ki kulivinga so si ggwe muntu kati agenda okulaba nga byakufunyeeko bimuyamba okutambula ne mayanja gwe nga tobuliimu obulamu kyokka ati naawe bba wa Naalongo olina okulemerako lwa nsonga oli omuwala yakugamba akwagala era obimukolera asanyuke oba ontegedde tutegeera bulungi kumba omuwonya ennaku gy'omusanzeemu kati gwe mukumuwonya ennaku eyo gy'omusanzeemu taba nnyo nakyayagala ku bulamu bwo wabula ayagala nnyo bino byokwata n'okola ki n'omuwa era buli mukyalo omufumbo sabira nnyo omwami w'okumakya ng'agenda musabira obulamu n'okulaba abantu abateekeddwa obulabwa kubanga waliwo abakyala abalungi n'ayagala bbaawo nga kituufu embeera emwanguyiriza okumwagala naye nga talina kigendererwa kibi otegedde kyentegeeza naye ate mulembe gwe tuliko mubi nti n'omusege gusanga musaliya kati gwe bbaawo n'agenda alaba omugunju ogwambadde saliya gwebisse kumbe gubisse ku kizibu n'agenda agukugattako eyo gy'otamanyi kyava bbaawo abanga yakatukeka nagwa mu kiyigo kubanga eri yaguliddeyo entebe yapangisiza apartimenti nnungi aguguliddeyo akamotoka kwegamba kubanga mukama alina bwakola ebintu abawala abo abasinga boolaba abo abalivinga obulamu mubo bakyakala abasinga mukama yabakola ng'entegeera yaabwe tebaba nakasente tebabamu nakasente batera okubeera mu muzigo bana ate bwabanga asulamu omu era aba asula wabi nnyo nga nawe olunza kuwasasula mpaka namulina omuwale waliwo omuwale yali eyo nga yali nalinawembeerawo nalinawembeera beeraawo naye ng'omuwale oli ng'omusaala gwe taweza 20,000 omwezi ng'omuwale oli nga bwogambye nti nga waasula nga wabi nnyo ng'omuwala oli alina ebinaliti naye abamubali bagamba yalinga alyambala bwambazi nga bwolaba mugubi bagamba rema ennaku zino nga ebbira liri waggulu nnyo nga alabika bulungi nnyo naye ng'omuwala oyo akwata iPhone ng'essimu eddeko yali akwata essimu bbiri ng'akwata iPhone ng'essimu endala gyakwata gyonzoga nti eryadde yaddeko ng'eri 800,000 kati abantu abo lwaki babeeramu obwo obulamu nti bafuuka ekyeyambuliro ky'abasajja bonna abava ku basawo abavaawa kuba mulungi ninako esikubuulidde nga buli musajja amukwana buli musajja amukwana nga amugamba birthday yange etuusi ya wiiki ejja asobola mufunamu ebirabo ne keeke nabikyona n'omukolera obubaga era nga ye ndowooza mu mwaka asobola okujaguza birthdays nga 6 oba 10 kakati abawala balina obuzibu mu bwonga abamu balowooza nti omukazi okumukwana ennyo kyekyobugagga ky'oba olina oba watunzi nnyo omukazi okukukwana ennyo bakwana lwa nsonga waliwo ekikwanya nnyo ng'oli aido nnyo waliwo abakukwana olw'ensonga bakulaba ozungazunga nnyo tebamanyi oddawa ontegedde kale n'abasajja mukama yabatukolera nga baagala nnyo ebintu ebibakeepinga bize omusajja bwakusanga nakwana mayanja oba omutwalirizaako obudde kubanga ayinza n'okubanga ebigambo ebyo abikugamba ezeddakika ziyite waalabe kino bakinanziramu ki kyokka wegwe bagamba ogenda weewaana nti banaye obulungi bunjaziranya ne bakukozesa n'obulungi bwo n'obunzika ng'obeera eri mu kayumba ka 7,000 ng'otya n'okutwalayo omukwano gwo naye ng'ate weokola ki ngaosula n'obulungi bwo era bba bafe abawala bebakwana n'akufuukira ekizibu kuba musanze munnaku nnyingi olwedde abanga eyeeremererwa nga kyalina bwe bulungi bwe naye ng'entegeera ye teyamweyimirira kwesobola bba wamusange nga yeesobola amusanga mu bulamu obw'okulemererwa ali awo agatta kino agatta kino ennyumba ya 16,000 tibatera kusuka nnyumba ezo 16,000 naye nga mulungi akola bukozi ati naye nga mu bwongo tali simaati kati bw'afuna omusajja n'amuyamba n'amuteekako kasente amaalo gali gonna agasitula kubanga alabye byatasobola kwekolera mu bulamu ebimulemye ebbanga lyonna kati oyo aba mulalamu n'obulamu abutwala
Kubanga obanga lyamaze mukali akayumba ke 15 akaku yakakuwa. Mm. Ategwazo ina kirasi jomuladde ko. Eh? Kati ategwe nawo mwami ekato kyafugika. Mm. Kubanga wafunya akwagala ke ebintu byogolowoza muli mulavu. Ojagaladde okoze buli kisoka kyonna ababa wala babanaje balaga. Tunuira bonna babafunye. Ne bwamuwasambaga etime etuka ngaba ino kwaukana mu bwangu ngatono kuyachanga wachali. Mm. Dwachi. Inti gwaba kwagala ko bulamu buno bwajja nachi nabo alina yabayo no mulenzi wo we myaka je gwawira nti gwakola chi gwayagala bulijjo ababa funa naye nga tebamujja mu mbeera ambigwe muwa mujje. Mm. Naye kitegeza nti gwe gwakola chi gwayagala awiranga waliwe swaga ye yabavubuke eri emyaka. Mm. Nga mse azimba mwawo ne amuntu ako mu swimming pool ne bagamu na amusitulako ba businessman abasajja abafe we batuuse okwemola mu olokuse tebakya kusobola. Mm. Okujja ko mune waliwo omuntu gosanga nga mugagga nenge entegera ine webunya Katonda senti yazikuuma ati nogamba yandi ba talent nga yajimuwa buki. Mm. Kusanga omusajja nga mugagga nga musiru mu bikolwa bye byonna nenga atemu kama yamuli zavingira akakisako kuuma ki senti nenga buli kyakola kyona kyona kya kutumba avunga omusanga ye yemulamula n'abawala buli wantu ye yenunanuna n'abantu kugamba nga buli kyona kyona ekitalina ekikolebwa omuntu atalina magezi bulungi omugagga lwasa nga akyenyigiramu omugagga lwasa egati kati kimwogerako nti eyali omugagga lwasa nze sigenda mwogerako twansibabukira andi kukyoyogedde nze ndabanga byonna byonna nera yamala nazimujjako kubanga gamba yirangirya mu lubu lw'abaavu ayinza kuba yeesa wana Uganda bwerangira mu lubu lw'abaavu amabanja gakusonyiibwa tobona sasuzayo bulamu kakati nosanga omuntu bwatwe nakwewunyisa naye abaami nze mbagamba nnyo ebigambo bino bw'osanga ekintu ky'olaba ng'obadde oyagala kikozesa nga kyeweetaaga kikozese naye kipositioning ewali ebikozesebwa. Mm. Naye abasajja baffe mwa abamu mwawasa abakazi babakaddiyeeko naye ate yasobodde okugumiikiriza okutuuka walabira zino enswa z'e Kampala. Mm. Ezitaaya ku mataala naye speed kw'ojogera omukazi ono wewaka omutegeeza nga bwawasizza nga nekyowasizza tokimanyi. Mm. Tosobola kinyonyola. Hmm? Ayinza okuba oyo gwokukinalirako okuvumirako ono mukazi wo nga yakatta abasajja bazowulira abafa nga mwenda. Hmm? Mm. Nga nawe mukama akusembereza entaanayo naye n'abakazi abawako oluusi tubanenya. Mm. Kubanga omukazi agala n'abeera nga muzze muli baavu. Mm. Nemufunamu kasente. Mm. Kasente kamaze okujja gw'okyusiza buli kimu ozimbye amaka amaduka ogiguza okoze buli kimu kyonna. Mm. Naye omukazi n'alemererwa okukyusa n'ogulayo ku ssaati ennungi n'agamba kakati sente oyonoona zaaki okitegeera bya bujengo byazayogera gamba nti nze bannange omuntu n'obulima n'okwambala kw'obulungi mukubanga omuntu agala musigale mu mbeera eri gye mwalimu obwedda singa yakeera kwambala bulungi temwandi tusawo omukola ki ate kyenkakasa buli muntu awasa omuntu wamumanya. Mm. Nze sobola kwekolako bya makeup bya nnema. Hmm? Mm. Kitegeeza bange bw'aba anoonyayo wa makeup ajja kumufuna omwagala amufune simuyinaako buzibu bwamufuna tosobola kukola lutalo sobola kulukola lwa nsonga nti sinze mumutumi ate sisuubira nti agenda kumufuna nga amunfunira kumundira wano wekola ki. Mm. We ntudde wabula kikyengezako tegeeza nti owa makeup we amupositioningire aba makeup we batuukira otegedde kyentegeeza. Mm. Kubanga singa nakeera kwemeta makeup leya mukaaga teyandibadde saalongo olwaleero. Mm. Wabula nabeeranga fast awule wanetagisa okwangu wenyo oba okumuza okusobanza okufuluma nga nkikola mangu nga sinonyeza ndabirwamu. Mm. Yesonga lwaki kati asobola okufuna akalembeeza afune owaki owa makeup. Nze entegera yange ntono omu ku bakazi abalala kankyogere bwe ntyo nti nze nzikiriza nti bba wange ogenda ng'ayendayendayenda bw'atwe. Mm. Ate afunayo omukazi wo wa makeup waba mulabikidde bulungi kasa tamundeetera singa batamulese naye n'okimanya. Sisobola nakukimanya kubanga nze mu nsi teri muntu asobola kumpa mawulire ku bba wange nga si yagampadde manya omwana yali afuluma eggwanga omuwala omulenzi n'amugamba. Mm. Namugamba kakati ogenda naye kati ondesa otya kubanga kati bw'ogenda ebweru. Mm. Ogenda mala ekitono nnyo myaka etaano. Mm.
Ujitabiri itano nyizo beda munano bakumi. Katenze nyizo kweta agoo kuzala no kola chi. Kwa mwala nti, usolo kufuna yomu kazi. Nozala yomu mwana kasitato wasa. Nozala yomu. Kati wabuza alanzi noni ndafu ni tuwe wa sebi ya fuwe na kumerao. Yali mutufu. Kakati muna nga atiru alwa. Ngo wasa. Ngo omuwala na amanya ani. Okay. Omuwala. Nize kati biyo nze nyumie mboza tuwele talitama yu yuntu. Kati jinyumie. Nyebo. Zeto ginda kungangira wabaze. Ebintu yonna bikole ne wabende wabaze. Nyumia nyumia mbozi. Si songe kako. Nyumia mbozi nkunyimiza ato ososongereza mu. Nze gambye ko nti iji. Kati jinyumia kale. Terwalwa. Maya. Ne babere nyano te disali keko. Ko maya uka maya usi. Ngeza ko te. Mr. Wagwan chimala. Ki baba. Ah, maya geshka Oh, teruaru wangona amanya nti oligo yalika uya funo mkazi. Bivude ko kati. Anja kato vide kati bali. Anti kati tukwaila wali sinze. Nze mkunyiziza. Mwagojo siongeza mwe bitali. Bitobiut. Nze nyumia. Tawali yo. Anja nyumize mbozi. Kana kanyina ya Simon iloko. Kupula banyangu yo kuchuku sivako. Ate Simon olimba. Iyo. Simon ino mumanyi nyomu kusinga. Chetofu gazi yangi ya jimpada. Kakati muna angi. Kati ngo omuwala. Tumare tu yombana. Omuwala. Kati o gai. Omuwala na weyanti gai ya kwanye yomuwala. Bauli yanti ya kwanye yomuwala. Ato muwala na anyiga. Atenga ya genda bate ya mgambi ya funa yomuwala. Musiru. Alina anyiga, niyo chikolo otia, zeba nage, kade tu nzo kudawa. Chembuza, omwala ya mufu na namu wa, mkwano kwa namu wa sa, mkati ya ori ya muka anokuwa sa, oba ya funa kwa ganza. Te ya muwa sa ya funa kwa ganza. Okay. Na ishte ganti ya ganzi, zacho kati na anyiga. Anti kati wanyaba kazi baina problemu wabamu. Ayo gele chino wala chitegeza. Kani yacha udule nga mkubuza nti dala salungu kukasa. Bafuna yuwa make up tonyi geno bubulile yon ti salongo wa nalongo. Yafuna yuwa make up te chinza kunyiza. Nize nina echizibu chimu. Nti munso muntu ye na, o muntu ye kai na mazima kuyye. Ye muntu ye nyini. Onteke debu lunch? Nize sora kuhu yanti bange ya zadesi manyi ya kwenze kombo nze nenyiga. Nobi mugamba kuhu gambi. Sisobola chimu gamba. Tosobola kuchusa ya dekumbeda. Salungu yako. Salungu yako manga una hako nkwana nga gova yu mugulida. Nga katoto otanika tuma mkwezi gendo mugulida uya ze. Wachi sobola. Mtinzo mwami wangi mulinze. Nga buya sobola okungamba nti anjagala. Aina namanya agangamba nti aina yu mkazi omuchi. Omulala. Nga buya sobola okungamba nti sawa bidi anjagala nga uwagale nga andi mungu na habana vi. Era bwa sobola okungamba nene unagendo laba nga binta gaddeko ne mpasa yu mkazi omuchi. Omulala. Bwari bata chogede. Ka tewali anza chingamba nze ne nkitegeera. Atuba kabe muwala na nkubira simu. Oyo baba nga basi ya mwenzeeko. Kubanga ndi mumativu ntaiza kwenda ku muntu na amulagira nkubira ki? Nakubira simu na gama nti tuli babiri. Otake do lugando. Ntugwene bawo tumwagala ko babiri. Omwami wange gwe mmanyi. Taiza kwenda ko. Na kulekirawo ka fast ko naka nkubira simu. Oyo si ebaze. Awafirawo. Kubanga agamba amanyi javuda ne mukazi wenze sina kumanyirwa muntu atya no yenna naye abakazi mulina kizibu ki segede era gogo era mukazi ne mukama ne wavayo na nkubirako oyo bawa nga bato yamukwanyi yaba amwagala kubanga si ayina okune yanjulira bawo yalina okwanjula mukazi we atenge era omwami wange musajja muganda mulamu bulungi akozemu n'akasente n'akafuna waddembo okweyambisa kwebyo ebyeyambisibwako. Try to understand my words. Abana bano singa message eno bajiwulira bulungi kitegedde waddembe bwaba afunye ekimutagazizzaamu awonga wesibadde nakikozesaako mukwano gumira awe bakolezesezaako tosuka layini kubanga nze sirimu eyo ebakozesaako. Obontegedde bulungi enze mukyala we era nga ne bwaba ayimidde ku mukono agamba nti bannange naalonga abatumidde otegedde oluganda lwengeza kutegeeza kati I don't sina time yonna
etandika kunonya bino bimuli byako mikolo. Ebitaina we bitudde. Ateze tandika ateze ali mu nyumba yo musajja go bakolerera. Ne kubesemo baby abana bagala yogate. Okay, I'm going to send money. Salongo kakati mbadde nyagala kusandegena ko kumalakai. Okay, no problem my love. Otegedde. Ebyonzo bya bigambo byokka byennyino mugamba. Buvunaanyizibwa bwange n'abaki. Abakazi abasinga we tukolera ensobi kwe kuwulira ebigambo. N'ozinyuka nabyo. N'ojja n'otuuza bbaawo wansi. Olwo ogenda okumwanguyiza embeera aleete n'emboozi edisikasinga ku mukazi oli gwe wawulidde. Kubanga wamulaze nti wabitegeera obikola ki? Obimanyi. Nze nampi jasirina kye mmanyi. Njagala otambulire mu kutya, mu bunkenke, mu bweraliikirivu obw'ekitalo olw'ebintu ebyewatandika. Mpaka lw'olibyogera. Bw'oba bikulemye okwogera, kitegeeza ndi mukazi asaana okubanga sirina kumanyirwa na kunyizibwa y'ensonga lwaki tabiŋŋambye. Kaliza nyina kwayo ka example. Nze nnako omuwala edda. Nali lubuto. Tukawulire bulungi ng'amaloboozi gano kubanga. Lwa muwala wange ow'omukaaga. Ng'omuwala ankubira essimu. Ng'agamba gye baliko. I'm talking to Shakira. Kwanza, yes, I'm the one. Okay, how are you, my dear? It's me, Rachel. Kwanza, please. Oluzungu lwange lutonotono. Tochosa tudde mu Luganda. Ne mugamba. Kankubye ekimyaso nange ne ngamba. Nona sanyu muwaddeyo kumulirana abadde akaaba okufa. Abo bamuyina. Tumalirize emboozi. Waliwo omwana yangambye ebiga sisaakunyumiza. Sente. Osobola oyitawo. Yitawo n'abantu bakulabiku. Yitawo. Omwana yayogera ku tipu waggulu eyo. Saakunyumiza. Munnange. Ng'omuwala ankubira. Nga neeyanjula munaye, anti nze Rachel, anti ennaku zino mbadde nkubirako erinnya lya bba wange ng'alyogera. Naye nga takwata ssimu. Kunze kiki bambi. Abaana balina ejjoogo. Nina ebintu byendayo mu bufumbo. Baliza bangenda banyumiza olugendo lw'obufumbo lwange 22. Kuki? Kuva ne lwenga. Babuye nti mutemuna bye mwala by'abantu abamu. Akati nga mugambo badde ogamba ki ekituufu. Kyanti yangamba oli sisita we naye. Wafuuka da sisita mu maka ga Salongo. Yangamba oli sisita we naye ntulayinzeeko mukubira. Salongo nno nga nkozeeko ebikolobero. Osanga omukazi omuwanvu bw'ati munene alinga omuvule nagamba mbu anoonya bbaawo nonga agwenja ku. Anoonya bazeewe. Namubuuza gwe. Salongo oligwa. Gwe ndigwa mwami wange nze nkubuulira. Mwe yagamba oli sisita we. Munange nyamba onjogereko naye omukambe ekyo. Abadde akwagala naye akuba essimu ze tokyazikwata kyokka yamisinze piizi ze. Omuntu gw'oyogerako. Mbu yamisinze ki? Ne mugamba erinnya eryo nno ndimanyi. N'erinnya ly'ogambye. Oyo nno mwami wange siri sisita we. Naye bw'abanga yakuzzaako omusango. Ngenda kumutegeeza nti waliwo omuntu abadde akwagala ku ssimu nga togikwata bamuyita Rachel. Naye siri mwetegefu kumunyonyola by'okoze ki? By'onyinyonyodde wano. Naye ngenda kumukugambira. Kali n'ebyo nga mbyogera nga Salongo yeebase. Ne mugamba ngenda mukugambira. Kati ng'oli mu ddiiro oli mu kisenge naye. Owuliriza ebbanga bw'abeera wano w'abeera w'embeera. Bw'aba mu kisenge eba mu kisenge. Byonna byonna yali abiwulira nga tafuluuta? Ani essimu ebamulawuti. Bw'aba mu ddiiro mba mu ddiiro. Nze ntereera mu kifo kimu ng'omwami wange amaze okufuluma ewaka wano. Bw'aba wabweru mba wabweru. Kuba ayinza okuba alina ky'ayagala. Abasajja batuwasa lwa buweereza. First omulimu gw'omukazi ogusooka buweereza. Takuba nno bwe bajja mu kkubo. Tajja atuuse n'ebintu osigadde okanudde amaaso. Omusajja ajjeemu sitookisi olinze ne wazitadde era y'aba aziggyawo. Kadde mako Nnaalongo. N'ojja omusajja n'atuuka mu nnyumba asiibye ataliko okuva kumanya tomanyi gy'abadde. Najjamu kasajja wattu, najjamu engatto, najjamu sitookisi n'ateeka era olinze aziggyemu. Nange saayise na ssente. Nze saayise na ssente. Mwana ono naye atusumbuwa bannange emboozi ekutta akati. Nnaalongo saayise na ssente. Abakazi abamu bwe bagamba. Bannayekamba buli. Ati oli ayinza okugamba mbu sitookisi zijje ewaawo.
anti kama nyiri wewe bakazi bemujja mu lugudo tili amutuzize akonti omusajja munne kino kibakola naye mayanja omuntu akera nakola lunaku lulamba nga akolerera mu eh asana nenga tezo bazimujje mu ne stocks bazimu bamunyigeko ne kubigereya byo kuba tomanyi bwa emirido kuba kumacha lego olunso okuva kumacha oli wachi oli waka abamu tulina nabakoze waka nga mu bufunze omulimo gwenkola kulagira muntu wataka de chenda kotegeza ngo mulimo kwa kugamba ali yeti na sanyi atabo muberanga mwembi ali yeti no nemme muberanga mwembi mukola mukomye omukoye nebo tuberanga fenna tukola teri mukaza akola kuyimiriza awo maka wabula omukazi akola kuba ko byakuweula nga singa mbanja galembi ya sanga na zesibisiza kuba wanzikirizo kola chi yeso kukola na yero okusigala ngo obulimo obuvunanyizwa wa maka gange bunsigala ku tyo mwami wange katubenga tukomiyewo zino stocks nze nyino kumanya wezi ino kubenga olukala nga njaka utegere bulungi kale buchaka guno maka kutandika onkoledde gwa mu maka wakagunta andisa okitegera eh kati munnange ngo mwami wanga ngamba ngamba nesi moyo jorudde kwenyo ngenda bikangere eta kusanyusa nemukamba nedda kante kesimwe nemulaudi olo yekengedde kila bikana yali yekengedde yeah. Ngomwana nga mugamba ngenda mutegeeza kubiri oba kwate ki esimu yo baba misinze pizi abayino labirira omwana nemukamba nze lecho kankubulire amwe mother sagala msajja talabirira bachi bana era bwabanga mwami gundi ono ludadada yakufunisa olubuto ne bwagana ngo kuwa obuyambi berango nkubira can I give you my number nangamba banange ze badde simaili ato oli mukyala we ate kati era kati agenda nyiga nga kubide ne mugano kitegeeza yakunyonyola bubi this is the time okutegeeza ekiki ekiriwo ekituufu nangamba asaba nyabo nsonyiwe mbadde sigenderedde kukulumya naye nange ibadde binsobedde kyokka n'amazima gali nti essimu nze nesimu eno wali okuba n'enjiko polola talina kye yakuŋŋambako lwakuba nti mbadde ndowooza nti era omumanyi nozoba yakamanyiro kabaki kabawala kabawala nemugamba era mumanyi nemugamba ino him very well kubanga we set together emyaka 16 naw nemugamba mumanyi mugamba mumanyi nnyo era bobona kyagala kyonna okumanya about him nze mutufu w'okukibuuza nemugamba naye abeera nnyo busy takwata nnyo masimu olabika omukubira nnyo ki amasimu naye bw'obanga oli wa mugaso gy'ali trust me ajja kukola ki ajja kukubira nekaŋŋamba kale maama bansonyiwe nemugamba it's okay nenkajja kuki bino ebigambo ki mbibagamba njagala abakazi mutegeere how to earn a man si buli kintu omuntu asobola okukusobya n'awunzika nga olina omwetondera olw'ensabuka gy'omusabukiddeko kati nagenda omumala okuva kusomeyo nga saalo ng'atudde naŋŋamba omuwala oyo agambye eki nemugamba omuwala ono aŋŋambira mumanyiganye nyinza okufuluma ennyumba nesidda wiiki ennamba naŋŋamba nambuuza agambye ki ekirala nemugamba ddeno saagala nnyo okugamba byayogedde kuba sibira byemunyuma ki makulu naye omuwala oyo oba omumanyi nsaba omukubireko oba okwate ki essimu ye naŋŋamba abawala batabaneko okumanyiira kati okimanyi nti nyinza okuba ku bantu benkola nabo waliwo atandisa okuzanyira ku maka gange Tano ngomanyi wa mato jakunyiga baby kuba esa bikadde bino maiji. Nangamba okimanyi bino. Abona abantu manyira betukola nabe yo banake. Omanyi wali watanso okumanyira kati ya makaga. Nangamba mpe namba yo jumwala jakubisiza. Nemugamba naye papa tonanywa chai. Sasa sawa zalinga bidi yao. Nemugamba tunaba kunywa chai. Kutega kutalikira muzino stress ate zo mwala akubye simu. Ne nalo omuntu obango nimba mu mboozi. Aga katonda muggulu. Ate evunyumiza nze omunyalwanda omulundi omutuufu. N'omagaza n'omuwala. N'okunyumya byenkwata kwa kino nkibanyumirizaako kubanga nja ate. Era tokikola. Mungira banyumiza bingi. Kuba ebintu bye mba mpiseemu binyamba okunyumyako okuyamba omuntu. Era tokikolangako. Kati Saro mwana ngamba sige na kunywa chai. Nange sinza kumunywa. Nangamba kubanga nyeze nnyo. Nangamba nalongo, ensobi abasajja tujingi zitukola bakazi zemutamanya. Nete wali mukazi yenna ayina lukusa. Tukubira mukyala wange simu.
nangambe royo omwala ne bwenandi badenga namuwasizza abata sola kuddamu kuunda bakoya de munyumba nganze njipangisiza sandize ekyo kyokka kyammala okutegeera nzaani otegedde awo nga togwerawo ne bwenali ngenda kunyiga nanyegulukukirawo ne ngamba okay kitegeeza ne bwoba osobezza oli zaavinga nzo kubanga siina kumanyirwa mu mutima era saamulaga nti kinyumidde nnyo kyeva mugamba kyogamba bona agenda omanyira abaana b'abandi nga omalawo bakubako mukazi wo ng'ate wamulese waka neeseka n'angamba nti naalongozebwa ekimu kyenyina kyendi kiina lwa mukyala wange kateri muntu yenna akkirizibwa n'angamba bw'ojjako nnyabanzaalo oddako mukazi wange teri muntu akkirizibwa kumanyira maama na mukyala wange n'angamba ntisimu eyo ne muganze eno mbadde bwe yasaagala gikuwa omuwala oyanza kuba bamutumi n'omuddisamu obusungu nkumanyi osaana okugenda n'omukuba omwana w'abandi naye mbadde nsaba okkakkane obinoonyereza empola oli musajja mugezi tuzuule ekituufu ekiri emabega waaki waakino ne mugamba kubanga nze nfumba omu mu maka gano ne muganze omusajja wange yangamba bwampasi abakazi baba bakoze eki akayimba ka Catherine kusaasira kali mujjawo simuyeekera tokagenderako ne mugamba era nze nze nzikiriza nti omuwala ono byayogera batuma muki mutume ne kenyine muwa amaanyi ne tutuula awo n'akubira aba KFC ayagala nnyo KFC ne bamuleetera kyali gwe yaganye n'amaana amunywa kati ng'olwembeera ogiraba otya nga byakola apapiriza ali ng'entunnuusi gwe zikuba okumuukumu ng'ali atya era akimanyi nti amanyi nnyo ko olwe yategeera nti amanyiko kitundu kuba nti nze mayanja ndi mukazi mukambwe nnyo saagala bintu byakwemulamula bitategedde buki bulungi bulungi naye ko olwo yanneewuunya kuba nze amanyi ekintu kyesaagala mba sikyagala yesi eba yesi nedda eba nedda kati ko olwo tekwaliko kunze kituufu neeki n'ekimu n'ekimu naye yalaba nga sinyiize nga nze oli gwamanyi bulijjo ng'era buli kino nkikola bulungi nnyo nakanalinoza ne nalaba nga okwesitwesi nga bayimalako miki mirembe n'amala n'afuluma n'agenda ate ku olwo yali agenda safaari naye nkakasa nga safaari eyo yamukaluubirira nnyo era nkimwetondera omwami wange yakola bubi nnyo safaari eyo kuba emirembe gyamuggwako ng'alowooza batansangewo ate nga nze bulwenyiga omwami wange alina ekikyeteeka mu mutima nti tafuna mirembe ne ssente ne bizinesi kimu kyandika okufa n'alabya ddala nga ne byagenda okukola tebigenda kukola ki kutambula era yamalayo ennaku ezi nnya n'akomawo n'aŋŋamba mu bbanga eri linnaku ennya nga takubakuba ku busimu kwetonda bulungi nga sinadde ate yeetonde ki nga sinadde obuzibu kiraga omukyala ali eyo abamuwulira buwulizi mesagi n'ovuma omusajja abalala nakubirako essimu n'otuuza omusajja n'omugamba ebigambo emitwalo ena awantu olanaba kutuuka kuvaawo leka kusigawo nnyo mbeera oba bakinyonyola batya yakubeera nga bukadde mulina obunkenke mulina okukola ki yiga okusooka okubaako ekintu ky'omulodinga osirike olaye bwe kikola ki bwekitambula abasajja batya mukazi asirise anti yeetuma emirimu n'atuulako mu lukuubo n'ayimirirako mu ddiiro ngalabya ddala nga saawo naasobola okukuluuzinga abasajja batono nnyo abayenda batufiirwe wabula embeera gye tuteekayo oluvannyuma lw'ensobi omusajja gy'aba yakoze yeviirako omusajja oguma omutima n'agamba oba agenda akole ki oba agenda agende anti ng'oyombye nnyo ekintu okiyimbye omugiddeyo ekiso omuvumye buli kintu omusibidde wabweru n'agamba n'alonya ne bweyetunda nga tomuganyiza kola ki kwetonda yamala ennaku nnya nadda n'aŋŋamba naalongo mbadde nsaba twogere ku muwala oli yakubira essimu ne mugamba siirwedde kutuula na bba wange nga tudisikaasinga ku muwala yenna nga si mwana we nga si muganda we nga si nnyina nga si nzaani mukaziwe ne mugamba nontirwedde okugyako bw'oba oŋŋamba nti mukyala wo amwedde tudisikaas about her ne bwekitaba ekyo ne mugamba kati mulisigazeko ku sitayiro ki nti yakubalongo namba tiwamuwe essimu ankubire ne mugamba bebi amu nontirwedde to talk about it ate nze bwe njewulizongula ngaolwo olufu lwengatagata mba nyiize mba maze okukakasa nti sigenda kikola ekyo naŋŋamba kale toyagala tukyogereko naye kale kambeko kyeggamba omuwala oyo waliwo omukwano gwa gundi sigenda mwogeranya kuba naye mwami mufumbo mukwano gwa bbawange
kubali banje otajja tegera mukwano ki nangamba ye yakwano muwalo oyo kati twafuna mu butakanya ku mulimo era nandaga no butakanya bwawe atenga nalimbu manyiko nangamba kati omwalo yali atunda chai iya hiya wano nyine endowooza nti alabika yamanya obunafu bwange nti mukyala wange kuba omukyalo yesimu akole ki akubire you not today to discuss about it naye mpulira bubi mu mutima kubanga omutima ndowooza nti walumizibwa ate nga nze nkolerera kukola ki kusanyusa ne mugamba mwami wange nze nakufumbirwa kuva wano ngonziisi wajja oba obenzeeko bendeeko ne mugamba ojjukale wangamba nteri muntu n'omu akkirizibwa kummanyira kunkubira si ne mugamba please keep that word ne mugamba tunamukwogera ku ebyo ne mugamba abantu abo bonna nkuwadde olukusa buli akwesemberezaako baako ky'omukola okomewe waki ewaka kasitodda yes namuwa nnyo amaanyi n'amanya nti mu bintu ebiyinza okuntagaza tekikola ki era nze bange bomboza nti yali ayenzeeko tayendangako kubanga nali ndowooza nti ankubidde ye wuwe yalwana okundaga amazima era n'agandaga oba gaali ga bulimba yalwana n'agakola ki nagakulaga okujjawo kiri ngasiga mutumye ngasiga mukase naye abakyala mutanafu mumaka ate ekirala abasajja abamwekisa mubalinako kitono ekisa kitono abasajja abo bamenyeka nnyo okubeezaawo amaka leka ensobi emu ereme kwerabiza birungi byafunye kyanga akuwasa nga yabadde akulabirira yes omwami omufumbo laliko okulunya sitokisi zayambala ng'oli mu nnyumba ye naatuka okugoloka yeefumbire kukakyayi kyokka ekisinga okunnuma ng'abakazi abo n'okukola tebakola naatuka bbaawo okubanga akeera yeggulirewo ennyumba nga yakuwasa teri musajja awasa kisiraane mu nnyumba ye buli mukyala gwe bawasa gwe mukisa gw'amaka g'omwami oyo gw'olaba akeera ate naggulawo ennyumba nga gwe weebase naagoloka naggulawo ennyumba n'anoonya engoye ze z'anaayambala oluusi wazigolodde baazimuteereddeawo omusajja watu alinga omunaku mu oluusi yazeegololera okitegeera omusajja yenna omulimu gw'osobola omuyambako gwe kumuyambako omumutegekerako ng'ava waki waka kuba gy'alaga togenda mukolerako togenda tambula naki naye era obuyinza bwe obumulinako wano mu nnyumba nga mukyali bameka babiri lwaki tobukozesa nga mukyala we goloka ogwirewo omwami we oluggi agende akole ki akole kuba ne bwanazaala abaana kkumi yagenda obbalabirira nga n'ababo mwebali toli wa kika kye wabula lwana nnyo gwe okumutegeeza ebimukwatako n'abaki n'abaana bo naye abakazi abalala mulwana ku promoti nga bajja bammwe mu maaso g'abaami bammwe naalongo njagala nsaba kubuuza ekibuuzo kino kimbuuze omukyala akola omwami akola bwe mukoma bwa waka obuvunaanyizibwa bw'omukyala n'omwami mu nnyumba bukoma wa mu nsonga y'okwoza bintu kulongoosa nnyumba kutereeza buliri kitanda kugola masuuka kugola ngoye za mwami ngoye za mwezi zonna biki byonna ebyo ennyumba yonna obuvunaanyizibwa bw'omwami n'omukyala bukoma wa amateeka n'obukakulizo bigobererwa oba okola oba tokola atabisobola ng'oli bizi ojja teekawo omukozi abikole ki abikole abikukolere gw'ogenda okudda n'ebbaawo nga muva ku mulimu nga by'olina okumukolerako bitono nnyo kubanga omulimu gw'omusajja lwaki awasa omukazi kufuna na muntu gw'abeera naye kumubula bakuyita kubudaabuda ensonga lwaki awasa era ffe omulimu gwaffe omukulu mu maka twali baweereza b'abaami ontegedde bebi bampeeyo kakyayi n'okakola ki mukyala n'akaliita kitegeeza twali baweereza baabwe lwakuba ensi egenza ekola ki ekyuka egenza ekyuka ebintu nongera biseparatinga bulungi omukyala bw'abanga akola nga yapangisa ennyumba yakugulira engoye yagula emmere yaweerera abaana oyo nakkirizibwa okumuyambako ku mirimu kubanga yaba yakuwasa yes akoowa nnyo kubanga okumanya akoowa nnyo obuvunaanyizibwa bwe ng'omusajja wabwejjako ono kati yebbaawo yabukola ki yabukwata tagenda kwoleza ngoye ng'ate yalina okugenda nonya sente asasula ennyumba tagenda zigolola kuba ali ku mulimu anoonya sente awo amaka gammwe gaba gaadobonkana dda wano mu uganda mwenzike mu buganda wano obwangwanze bwemmanyi so obw'ensi endala ogwaba amawanga amaki
Amalala. Amalala. Na hiyo mbanga mwenda mkolango mwami ya sasule enja. Ya gule mmeri. Ya sasule masanyalazi. Bobo ulade gogamba. Uyo msaja teba msiri walida kuchu yutu chumbu. Obo ukula ukula ukua wanyo. Obo ukula mayinji. Obo ukula bichi. Olutu kamu nyumba. Mkazi takirizi wafuruma uli utayari dua. Mkua msaja. Umusaji ya tunulati yako ulidi. Ngesuke yeri mila na milo. Chila gomu kazi obuchafu ya wabawi. Atowe duka na wewe duka. Wale buchi. Bulonji. Otake na chengiza kunebo hii ngile mkulidi ngechidikili yao nagalari. Mutufu chini ndabika jechi labika mweta nyonyole kika. Oba mkazi muchi. Ale disorganize ya nata gire kika buchi. Bulonji. Bulonji. Amateka marala. Omkazi alino kufurume nyumba. Ngatele zabu chintuwe chino kubira. Oba ntegedde bulungi. Oba akola ayina okuba timetable nti nfuluma saawezi bbiri kyavaagaluka kumi n'emu n'afumba kyayi n'ayera ennyumba n'agitegeka buki kubanga nnyumba ye ogirekeraani ng'etaganjuse eti ekirala mukyali babiri mwekka ontegedde temuyinaawo baana kuba tosobola kulekawo baana bokka bato kigeza wotukira kuseyirekawo abaana walina okubawo omukozi abakola ki abalabirira abalabirira naye mu abakyali mu bulamu bwa muntu omu babiri omukyala alina okuba nga yayonje wakaawe oba ontegedde bulungi bwe mutuuka okuva ku mulimu ne mukoma we waka nga mwenna mukooye omukazi obuvunaanyizibwa bwe ku bbaawe okumanya sokisi za bbange ziriwa enkya agenda kwambala ki nga naye walina obuvunaanyizibwa okumanya nti landiroodi musasula lwakuna amazzi bbiru ya mitwalo esatu amasanyalaze gaweddeko oyo omusajja balina okumulabirira kubanga yensonga lwaki akola akuyambeko bino by'olaba akukolera gy'anaakuma okubanga yeekolera ebintu byo omujjukizi okuddayo mu buwulu kuba naawe omugaso gwe tagulaba kumukuumako mu nnyumba asobola okufuna amukuumako buli kiro bw'abanga tekizibu kyakola ki kyalina kyayina naye abakazi muli banafu nnyo sajja n'ayingira n'ebintu nabambi n'anoonya waabiteeka ambonyebonye ne ssente okuzikola oli wako otuuzizza akabi na ku TV sigwe ogisasula olukwako nonga bebe anti TV yaweddeko naye nga n'okusanyusa omwami wo mu budde budde nga bw'olina omu budaabuda tekisobola naye ate gwe oyagala akuwe buli ky'okola ki kyoyagala abakazi muddemu mujjukire obuvunaanyizibwa bwammwe abalala muyomba nnyo bannanga abasajja basobya mayanja nze sifuna neegomba nfuna omukisa ogutulakawo ne bbange ne mugamba nti tommanyiira nkyegomba nnyo kubanga nze kyosenga wange mu byeyangamba tekyakola ki tekyalimu ne bw'aba nnyiizizza ate mugamba naye taata kino ky'okoze nga mu kalenda saagira balaamu ne mugamba naye sikyagadde naye wekiba kikuwa emirembe saamu ngu akikuwemu omukisa aba amaze okutegeera nti mukazi wange akoze ki anyiize era nze siina lwezijjukira nga bbanga yayogeddeko ebigambo biri ne muddamu siruyinaayo kuba amanyi n'okubaako kya complaining era nga sikimanyiko omuntu n'amagulu nga ndaba ekinnyamba kumugamba taata nsaba onsonyi we nalaga jjadde nnyo sijja kuddamu kola ki nsobole okugyawo embeera egyenda bejja yesaagala nzizeewo emiki naye abakazi muli mu bufumbo omusajja ayogera oyogera kati gwe balabirira amaanyi aganyooma omuntu akulabirira ogajja kuki abala mufumbirwa abantu nga mubafumbi olwa bizibu bye mukola ki bye mulina n'ogamba kangende eyo tulina kinna kimu mukazi mufumbo kyakola ng'okikola ninaawe oli mumaka ga muki ga musajja nga 22 mbalinzi buli omusajja yenayena lw'oluuzinga eddoboozi mu maka mukyagenda nnyo mumawulire nti omukazi yankubye bagenda bbenderako ng'oyo gw'ongambye atambula n'obupiira kuba abakazi beetaaga musajja w'amaanyi omukyala atambula n'obupiira bwe mu nsawo ne busabuuni bwaziroogi beetaaga musajja w'amaanyi buli lw'oluuzinga amaanyi mu maka ago okweraliikirira okwo okw'emirembe nti omwami wangaze bane wano wafaanana bo otegedde nga bwe weeraliikirira nnyoko ng'ajjeeka ne kitaawo bane banatera okudda ewaka kuba omuntu akulabirira aba kitaawo lwaki omubeeza ewantu ewanyooka enswera gy'emirembe gye ate osanga omusajja nga muwuulu nga mu nnyumba ye obukyafu tebuliimu webale nnyo nga muyonjo bulungi anti ajja alidde engoye ze naafuna nyina wano mpangisa wange muwuulu engoye ze bazimwoleza simulaba nko ng'afumba wano ekitegeeza mu nnyumba ye soodawo gyano n'agabirako ne bawala bange ajja naye ow'obucupa era bwe bugwawo n'abusula mulimu ki kati gwe yakuwasa kyavuwaza ennyumba ye
Kwa hiyo bintu wa wapanze wabikola chi? Wabileka wabisanze. Wabibabiba. Kati guadoze, bulichindo nazo chikola chi? Ujianga, bani ya msajyo yabandange yero ndalonda. Kumbe guweka nyente baku teka teka. Apata funye mkisa kutuzi wanga mufu mbirwa. Nonya yo mtu gula wa. Kumedi ya kulika abantu abatufu banji. Beso wala mentioninga manye. Nange guwe ntinuli langa abula, abuli ilava. Nemuga ningamba, wow. She's perfect. Nao ne gula wangazeno gana la mbwe. Ngari kubantu haba wabia. Nalikana! Ngamba kati alikana chika siyo mwere. Gasia buloro. Ngamba kazi mutegere. Ichigambo mkwa msajia chichi. Yes. Mwuna chitegera. Mwame wagenda kubera basanyufu. Na mwkwe nyumiliza mwki chemukola chi. Chemulimu. Obu fumbo buwangu. Na yebu kalubalu wantegera ya mwento na haba mu. Kubango situ damalo gagobu enzi wa mwemusula mabala muda bucha. Ogalese mnyumba ya bachi. Ya balo. Bumuta ategere muka msajja na biko lwabi mchafu manyo bufungu. Yeah. Mide kwa kawasajja mwena. Na. Kimuigo kubadilide bintu vya waka wa genya baba guobu hui. Kimuigo kuda bintu vya mwami senti na kuzino zaabu ze. Mubadilidaba chi. Aba genye muja kutugo babuta da makagamu. Ate ya mwene mbelo mgenye wabata ina nyochi alese tu andi musabye. Ya jirana ya gumira wakula chi. Wali ene mbela bajita kezala ya fuse. Ya fuse nzibu nyo, oja kujane mbele tujiriengo olaba, olwe mbele ya kozechi, ya tabu senge. Na kuzomweza habili mbiyo kwa mukaga. Toze mbiya edik mbiyo. Mbiya edik mbiyo. Mbiya edik enzo. Ngandi mungi nyo, ainacho ngamba jango chingambe, basingo maza azimuje, kubanga haba yambi tuba ina bagendo bako lachi. Nukupa yambako. Mchala liyo ngo koyo ukuru. Ngobu wala nanga wimbu wala na. Nkupita kofuneka vitamins and ngoko yobukadde kakusanyo se ono manja byawo zambu abakazi abampi tubuzabuza wali yero mumpi atasobodde kubuzabuza ngalita demo kachi kasi ngenkanyanya zimwetimbi yes wasemwa kasente olabike bulonji kuwote tebusa Susan tubona akadde wango msala bakukola chi neza bakadde waliwa bafudde nga tebazira biyeko kati werwane ko kulabika obuchi obulonji obulonji omukyala yenna ndaba olwayiro nga obadde okosa family planning ha. Walu mchale yeru anyeko wano baba. Nga ya kutira petaiti. Ngechigendo kutira makaga petaiti ya faa. Kwa family planning. Ngokala anguse. Osinge nkuza pezi neze masakaze tuwa fumbisanga. Nkusabu nkubile simu nga tunafiru wa makago. Okoziseka kano ka solutioni. Kapoti kana kasuwa kadagala baka lesa wakole ya kalimu kasuwa wekati. Na ye woka nyele da chikezi. Tano. Buli appetite ya fema zoku zukuka. Buli akasi wako naka alikatambuza kutapu. Walio kulaba antia bantubafu na mazi kuchalo. Kona kakukasumulu kukirao. Muna ansonyo webigambo wente wembiogira kubanga andimu kazi mozade. Atandi itaze kusitaza wana banginaba mwesaga na bakolechi. Bachibere. Kali aketaze mkubirako. Kagenda kusanga mubitundu ya Uganda wona uwe. Waka kati kula weekend. Yes. Okay. Ogeze no yogera kubachala. Abye fudekira abye labiride. Ne omukubachala ba celebrate kale baba abamanyifu mu Uganda wano bendo za tino byefudde ko nnyo mchala makula makula ki uno mchala pastor bugingo mukadde mukuru nganze nganda bango omuto simanyi myaka gene gibuzabuza muko na ye kusinzira ngabo yali afanne mabegeri ne kakati ne bochiri ne mabega samula tuwamula ba mabega mulaba muka pastor. Ate bifananyi bi tuwabira bakera iye tuwamula bako muchale byakolera mu ndebo wane wa pastor Serwadda iye banange gori okola yo chokumula ni wali mu kibuga wano yile yali inga yo ngakola ku radio chemanyere ebisere ebi wali wayingira de kibuga nga mu wali muno mpuliza radio ntono nyo nandalanga ngenda Masaka. Ebu mbe wakawano nibeera ku TV ne simu yange. Kati yodi ID simanyi bulungi. Kati omuku bachala befudde ko nyo yoyo. Omulala mama Fina. Na ye afubinyo kulaba ngabera mu ngalabika bulungi nyo. Omuchala omulala. Muchala Jeffrey Lutaya Irene Namatov. Oyo kati akera na kuduira obuli ku machala kakati obwalo obuto obonesa za masoka Jeffrey Lutaya muwedde. Kuba buli kimageza ko chikola adde buto omusajja. Okay, kale byebyo okulabika bulungi kye singa obukulu kakati. Yes.
omulenzi alimpa mama we njagala okumwebaza ku lw'okuvaayo n'amusonyiwa era n'amusabira n'emikisa omanyi kikulu nnyo omukyala yali anyiiga lw'ebyomulenzi bye yali ayogera byonna bwe yava bweyagwa ku akisidenti amagulu ne gamenyeka engeri gye bamuyisaamu ng'agenze mu ddwaliro okumulabirira ye ne mukyala we engeri gye bayisaamu maama we alimpa tekyamusanyusa n'engeri gye batyobulamu maama feena ne bye baayogera byonna maama we alimpa ali teyasanyuka era yali yamunyiigirira alimpa abadde amaze ebbanga ddene nnyo nga tebakolagana ne maama we okutuusa lwe baagenzeeyo naye maama nakkiriza simanyi yakodinetinze kintu kino naye maama nakkiriza n'agamba omwana wange nze mumuzaala kamumusonyiwe n'amubuulirira wabula n'amuwa omutango n'amugamba n'agamba mugende mukole mufune sente ebintu byamwe bitambule naye bwe munaaba mufunye njagala ente njagala n'ekibanja kubanga agamba nti ne waabeera esawo nabagenda kutwalayo olw'ensonga nti yasingawo ku bulwadde bw'alimpa nebananga omuzadde ye muzadde anti mayanja kyobulaba nga omukazi yenna ng'alina omuntu ng'ali muzindaluguno olina omugumiikiriza naddala ng'akyali muvubuka muki muto omugumiikirizaamu keeyimu noteereeka nnyo naye olaba omuntu afuna feemu n'amanyiira nnyina amuzaala naaba nga ye nnyina gw'alabanga ekitalina makulu kitegeeza erinnya lino owanga nnyo ekitiibwa omuntu alina erinnya ne ssente ng'abikozesezza buki bulungi abasinga biba kwomanyira omulala tegeera bulungi omukama amuwanga obuyinza ng'oli naye n'amuwa akasente ng'omuliraanye ndojja okutegeera omuntu gw'olina bulijjo kati bw'amuwa ku linnya ng'omuliraanye ate awo ne weyongera okumumanya obuki obulungi kati alimpa bwe yafuna erinnya mwamulaba ate era nga nze sisobola kumunyiigira alimpa kuba emyaka gy'alimpa gisobola okukola ekintu kyonna eky'obusiru mwana muto okitegedde so maama aba yamusonyiye tumuyozaayoza omukisa ogwo gumutambulireko kuba alimpa yali ayimba bulungi era n'akayimba ke yayimba nze mbeera naawo nenkayimbamu kuba kali fa ne kasesa nejjo bwe bagamba omukolera ka challenge mu luyimba nakakola kubanga twali tufunye mu Uganda omulenzi alina talent naye olw'embeera ze nti yajja n'amalala mangi manyife abantu abakulidde mu nnaku tutera okuba n'akatala tumenka mangu kati akatala kano katufuga nnyo ngolabanga ennaku eri gy'owonye newerabira nti osobola okwekwata obubi neekola ki nekomawo yes bwa maama yamusonyiye tumwebaza kubanga omuzadde olwanyigira omwana kikosa omwana ninamwe abavubuka muleme kulowooza nti ebintu byembamufunye mwemba musoso bifuna wala yabifunye ne basigala nga beeyisiza ddala nga bwe baali n'okusinga bwe baakola ki bwebaali naye buli lwobaako kyofuna n'owaganyala n'ogyayo empisa embi zino empisa embi z'olaga zoona kino kyewakoze ki kyewafunye oyinza obutakifunamu kantu naaka n'akamozi okifunamu kalungi era katulowooze nti alimpa kati azeemu amagezi ategedde omuntu gw'alina okweyisa ng'alina kyakoze eki kyafunye ensi eri simaati nga bwe mulowooza ate eri sitweiti nga bwe mugiraba manyi bw'otunula amaaso galaba ebizimbe n'eri ebbanga osigala ligenda bwe riti ensi si bw'ekola ki bangi abasanyuka ng'ojja bangi abanyiiga ng'ojja oba ontegedde bangi abasanyuka ng'ojja era bangi abanyiiga ng'ozze kati leka kwaba abanyiiga okujja kwoleme kugattako bikulimu bya maama wo otegedde kwaba abanyiiga ng'ojja leka kugattako bikulimu bya muntu alina kyakkoledde n'omulaba nga ategeera mayanja katonda oyo si musiru abantu mu nsi be tuyamba be balabe be tusinga okwekuliyeetingira mu bulamu naye mukama alwanyisa nnyo ebintu by'abalaba abo bye batukolera nga tubayambye obutatukako sitweiti nga babaagala be tutuukeko golowooza lwaki ti mukama atunula n'agamba nedda omuntu ono wamuyamba abadde aleese kkiro 10 katutuuseemu okusinziira ye bw'aba akola ki bw'aba alabye bw'aba alabye so ayiga okutegeera omuntu w'omugaso gy'ali amalala malungi naye amalala gakulembera ekigo ate wano e Uganda omuntu yenna bwoba wajja ng'oyimba tolinawo mukwano gwo n'ogu nga tolina luyimba bwe kibanga ekyakuleta mu bantu bonna bookolagana nabo wamala kuyimba laazima buli kanaku bakubanja luyimba kuba kyekyakufuula mukwano gwabwe bano bwe wali tokola ki bwe lw'otayimbe
Atano siba yimbi boka kababeda balaba kule mirimu ejitambula kale baka tugamenti bana abali mu media osondamva nebo bo mubanja ngo vudde mu pata kusasula tasobola ina chikubagatta tasobola awa akwagala ko zili emba zakola chi ziyakusangamu ziyakusangamu kati nza kyesolo gamba ali empa nti mukwano gwabana Uganda gwoba inako bagwina ku nyimba zo sikugwa omuntu eranze ndoza akiroze zako wabula nyikira nnyo kuyimba ojafuna emikwano n'abakwagala n'obuganzi okusinzira ku ebyo byokola ki byoyimbye kyekyamuleeta kati awenye omulimu ogwe ekitiibwa atategeragane n'abo abazze olw'ennyimba abayisenga bwalina okola ki okubayisa so sikulowooza nti yasoose okukola ki okuyimba kati ne mama Fina naye yamunyiigira kati ne mama Fina naye agenda era nayamwetondere mama Fina yali mutuufu okunyiiga nti mayanja okuyamba si kyangu lwakuba abantu abo betuyamba abamu balina entegeera ya ddole omuntu akeera ku makya mayanja nga yayagala okumuyamba ati nafuna n'ekirowoozo nti gwe mukumuyamba ofunamu naye ng'olese emirimu gyo olese abaana bo kati nyina omukyala ava okunkubira bambi yaluzaala omwana alina ebituli ku mutima asaba ngende nsaba abantu obuyambi naye atujja mukubira ajja abannayuganda abasaba obuyambi kubanga nange sibulina wabula nyina kuteeka ofeesi yange na bigambo otweta kugenda nga n'obudde bukyali bazadde banne bamukwatireko kubanga banne ekintu mwana akiralamu nze omwana nga ye muntu yekka asobola okunyingiza essabo omwana nga ye muntu yekka asobola okuntemya omuntu anti nze omwana nga asobola okunkoza buli kimu mayanja era ng'omuntu ayagala okulaba bwe nfaanana akwata ku mwana nge ne mmulaba olutalo luba luze sinzigu oyo aba nnoonyereza olumbe siriasi lye lulyo lutuufu kwa byonna byonna ebidiirambira aba bikoze ki kati nyangwa nnyo tegeera omuzadde kyawulira singa omwana we abaako obuki obuzibu era njaba basaba kwe tunaaba tumufunye buli alina kyasobola omuyamba akole ki kikole kimuyambe bambi kubanga ali mu bulumi bali nze nga 22 ku paniruwi tweyongere okunyumyamu amina Segvic Consults Tours and Travel be bannaffe ye t-shirt eno gye nnyambadde nga bw'ogiraba bannaffe aba Segvic Consults Tours and Travel. Kiriza, bubango ugenda kutambula. Nalo mtuda mkubona abona. Bubango ugenda kutambula, wako kulia kubie ntambula zeze nyonyi. Wuna uyagalo kugenda monsi yona. Banafa basa kiviki vewayo, ukulaba ngaba kutambuza bulungi. Ngaba kwa lila kunisonga zona bulungi. So baga mantino vee kwate, kubie ntambula zeze nyonyi, viva singa wanumugwanga, ukute kira teke da oru tambula oru lungi. Baga magwe agenda. Sige wangambo kontu wale. Nina shio, teba nansa konsale. Tujja genda iwo mukuru. Eh, tujja genda iwo Mr. Lwanga. Tulabye sokanga bezitambula. Banafa ba Segvic bakugamba nti tebagaba milimo. Wabulo sokubanga kugofunya omulimo gweri. Naye ngwe gakule ku paper work kubutya ngabona atambula na bichembera ngabo agamba kibaye kyetuita paper work mugendo kulaba nti ogana munse yo gendo kola nenga bo tebagaba milimo nenga byona paper work bamukola ko bulungi nnyo ne bakutambuza bulungi baso kubukingira woteri munse na jobolaze emiso mejenja wulo jiberawo je walita jonzo kubanga weta go kugenda era jibawo baso kubulya nti guno guluwo munakuzo mwezi weziti guno guluwo mu mwezi bweguti era ne bakola ko bulungi no tukayo no soma no komawo so balungi nyo tebalina tabu be kwa teba na faba Segvic Consults Tours and Travel bali yao ku kizimbe bachita Arua Park Plaza mu kibuga wakati kakati bwo tuka ku kizimbe Arua Park Plaza bali ku level ya 2 room eyo 2 room eyo 2 room F2 ye room eyo 2 room namba 2 F2 mulukaga ana musatu so we bali yao be kwa te ensonga zona bajja kuba bazikola ko bulungi nyo bebanafa ba Segvic Consults Tours and Travel kakati somero baliita Diamonds Pre and Primary School kasika kwe namba ya Segvic edi 0784 28 19 76 0784 28 19 76 oba 0708 28 19 76 0708 28 19 76 Diamonds Pre and Primary School lili budo chimbeja twala yo mwana asomeye bana bali mu rumula nayo zokubanga omwana somero ba
bane bitatambudde bulungi omwana wabadayisi wabubi akubibwa mulimu abasomesa akuba omwana namuwana edisiiti so amasomero nga ago nga wali agadde okuba nga nti omwana wange kamugyeyo eyo essomero lyoba osika okulowoozaako baliyita Diamonds Pre and Primary School liri Buddo Kimbejja kale twaleyo omwana asome enteekateeka nnungi abasomesa batendekebwa bulungi abaana babaliisa bulungi abasomesa bamanya enkwata y'abaana n'endabirira ate ng'abasomesa na bulungi nnyo ebyokuzanyisa ku ssomero weebiri buli kika kyakuzanyisa ky'abaana weebiri ate nga ne swimming pool eri ku ssomero wennyini emmotoka ezitambuza abaana weeziri kyokka ng'ate n'ekisulo weekiri kale buli kimu kyonna ekyetaagisa omwana okusoma bulungi Diamond Prepa School Buddo Kimbejja. Tumiddeko mukwano gwange Hajjo wa Supermania nti banyiga masaji ku lwokusatu wotaali. Wale tebawulira? Bakunyiga masaji. Nagenda ku Supermania ne banyiga ka masaji kali akababede. Kale omuntu yenna ng'oli awo okuze kuzeemu amagumba gakunyoolanyoola. Aba Supermania balina branches nyingi. Gendayo. Bakugenda kukolako ng'amateeka bwe gakola ki? Bwe galagira. Ng'amateeka bwe galagira. Kakati njagalira mbeko bakwano bange abalala. Ate era katono nga tonava ku Supermania kyenawulira ekyenjawulo nti omuntu bw'agenda yiri oba n'abasajja abenzi. Nalowooza mbu bw'anayingira mu kalumu omwana omunyiga masaaji. Mbu kigwa ebyo tebiriiyo era ekikututte kye bakola. Kye kibaayo. Kakati ekirala kantumireko mu bakwano bange aba Enjoy Motors. Bali awo emengo gwe akoye emmotoka genda obakyayireko baba n'emmotoka mpya bano abazinyegenya nammwe njabaddira leero njogera ku bantu abeetaaga emmotoka enki empya genda ku Enjoy Motors awo ngaayambuka ku CBS bantu balonyi natera nabatwala ku poliisi tebayinza kunguza mmotoka edduka bweti baagala kundeetera bizibu banguza emmotoka efuumuka emisinde eyinza okundetera emitawaana ye oyo mami wa bondi eyo siyeteeka ka miliyoni ebiri egundi simanyi ng'atalika yadde ekivuuna ekimu Enjoy Motors kabwenzijukira kuba yaŋŋamba abeera waggulu awo natutuka ku geeti ya Bulanga awo kirabika nga waliwo omuno omulala mpozi naye nanyini bwonze gwe mmanyi ne kamera bwagiraba bangalabira ddu angabireyo kamotoka naffe omubuuza akagamba nano gwe bagenda kunkuba ebifaananyi nze saagala bintu ebyo nokamukamange kankubuuzeeko ŋŋende Sajjo nsaba mukama amuwe buli kyayagala yasa sponsoringa so yange omwaka ogwaggwa ne bagisazaamu neera nazaayo obulango kati ne guno okweno so yaŋŋambye gyangu naalongoso ŋŋenda giranga tugenda yoddi nsaba mukama amumpeere buli kyayayaanira ŋŋenda funa olunaku njukira ebya kamera tabyagala tugende naye mubuuzeeko kati olugendo olwo ne kamera yo tugendeyo nga sirina kamera ambuulire emmotoka emmotoka zirina buli kika buli kika kyewali olabyeko wa ne Kampala zino ennene ngeza ba paalamenti ezo zonna zirina naye bwe twalivudde mu ssomo ogwo twalifunye ku lugendo lutambulamuko ne tugendako oba vwa nti ewasinga nze ntambudde tambuddeyo nnyo ndikobe Canada e Canada njagala genda lambulayo ng'ekintu kyokulambula nataka mukotiketi ogendako e Canada eyo aza baka ba Canada bali eyo banjagala ne ngamba nti ngenda Canada nyina ye mikwano kikera kongo ya tiketi nga wisimye nze neesimye nnyo abalongo nabamala nanti aye ne saalongo naye mukutenga kayira kamuki kyagamba kyendeeta kawolomanganjiwawo wale mutukirize tuvewa na akade katambudde bannaye nga tukolidde obudde bungi kale mutukirize tubaleke tujja kukwatagana olunaku olulala nabye tusobodde okunyonya olunaku olwaleero byebyo tukwatagane company registered by Uganda tukola ku nsonga nyingi nnyo esooka tukola ku tickets tukwogera ku tickets ez'ennyonyi we are already hired upgraded tusobola okukola tiketi zonna mu nsi yonna buli omu wayagala okugenda for example abaagala okugenda e China abaagala okugenda e Canada abaagala okugenda UK byonna byonna tubikolako tukola ku bantu abaagala okugenda e Canada tukola ku bantu abaagala visa za America tukola ku bantu abaagala okugenda okusobola e China tubakolako bulungi ne bafuna visa zaabwe nga tewali buzibu bwonna ekyakyo tukolako tuyamba ku bantu bonna abaagala okugenda for safaris that is domestic safaris and international safaris. Domestic safaris tutegeeza safari ezikolebwa
wano ewaffe mu nsi yaffe e Uganda. Ng'abaagala okugenda ku Maction Falls, abaagala okugendawo ku Gwindi Infantry Level, newala yonna yonna tubikolako. Then ebyewabweru tusobola okubatwalako e Dubai, tusobola okubatwalako Bangkok, tusobola okubatwalako e China, newala wangi nnyo. Tusangibwa wano ku Arua Park Plaza, F2643 ye room gy'oba onoonya. Ensonga ezo zikwasaganya Segibi Consults. Abaagala ennamba yaffe eri 0784 28 19 76. Kina ne Airtel 0701 28 19 76. Then abaagala otulabako ku mitimbagano egy'enjawulo, genda ku website yaffe www.segibiconsults.com. Thank you very much. Ebiseera by'omu maaso eri abayiiya bano abeekakasa ate nga balowooleza waggulu nnyo biri wano ku Diamonds Pre and Primary School mu Kimbejja Buddo. Essomero lino ly'abawala n'abalenzi era n'abo abava waka n'ab'ekisulo. We tusomeseza ne twagazisa n'okukyusa ebirowoozo by'abamusaayi muto. Abasomesa baffe bayivu bulungi, balina obumanyirivu, bazuula ne balera n'okutumbula talanta z'abaana sekinnoomu. Diamonds Pre and Primary School mu Kimbejja Buddo. Tukwaniriza, tuwa omwana wo tojja kwejjusa.